It is the final channel B in the no. Ingai tuwaba gambie nti social media enaku zino ba useful idiots baji wambie. Olutalo lucha agenda maso. Wakati wa Bajjo nefanfewe Balam. Tuwaba gamba ku Bajjo ononga ebintu bitandika. Tumulaba ano nyengeri java mu people power. Tetuwa manyante atebe libera webiti. Ni katukuo mukulu Bajjo anyonyore ebintu vye. Ni Balam. Gwe muna Uganda na Bajjo events. Ndi musajja mukulu. Nina abana okusinga Balam. So gira bya mabya abantu. Nzeze ka asoro gamba Balam statement ye mu. Natava mu nyumba ye. Kuba manye bya mabye. Manye bya akoze ku nsi. Na yeze mula gentegera yange. Ti nja ukana kusiru we. Nja ukana kulugambo we. Nja ukana kugeya kwa abantu. Nja ukana ku... Yasoma diguri ne master simachezi mugasa. Nze yamara mwazi senior 6 musingo okulizo ninga. Kubanga nze wale mtuye sora kugira kubaramu. Nse wala kula statement ye mu. Bala muna tafuruma nyumba. Nese wala chogera mureka yomu busiru we. Kubanga nze ni public figure. Buwe mkwate ebi ya mabia bala muna mbiba gamba. Gwe kutogenda kunesi gara wa vidi yeno. Nga ye mwakola. Ya kwate ebi ya mabia abantu. Ageya abantu. Awayiriza abantu. Agobesa abantu kumirimu. Amanyira kati ya kubidezi UCC afuna ebyama mwe mutieni afuna ebyama tracking amasimu ga bantu nzebyo sibikola aliko dinga abantu ateka amasimu mu loud speaker ebyo sibikola kubandi business man ni nebyama mulabire ku Bobby Wine bwemba avuma Bobby Wine mufuma bintu bya kunguru sobola kogera business gina linko zina Bobby Wine kubanga manyi Uganda batosobola ku nesiga kumpa business singa njogere ebyama bya bara mukati singa njogere bachi na linkoze ne Bobby Wine oba singa njogere chi na linkoze nawe ekibachi kitakuba musajja because I'm a man and I'm a parent unlike him kubanga Balam nawo banga waliokoze kono muntu yena business tosa supposed kuleta byama bya mwali mukoze na business Balam nobo wayaloya gaddo mukazi nakulekawo bana akusowaza omukazi nakuvuma tosa supposed kulaga bya mabi wako na mukazi oyo kitegeza nti oyino olugambo nachulale kitegeza nti oli musiru kitegeza nti wakuzibwa kitegeza waje Kampala ngo oli bukuru kitegeza you are not a human being zakati bara mu chimanyi bulungi manye bya mabi neso na kogera ko na chimu public because I'm a man wabulanja kusigala nga nkukuba nkukuba ati chenkuvunana ochimanyi mtotola nga ko wa mu 7 ochimanyi bulungi mu 7 ya manyingo omuntu zisiruana nawe mwande mesa toina magazi toina bongo toina plan eiza kunde mesa center wa 7 kubata umfuni na kakos center wa 7 bo wafuni ya center wa 7 yoba manyi bo wadio ya kare bakore yoba manyi Bajjo event starimu ze nema lirira neko lirebi intu biange ubobyo gendo reka anaku wango inabu blogger ogendo buwa center otisa tisa bu presenter buwa tv obera okanga kanga okukutamu UCC okukutamu emuteni osiba masabo tebi jakola ku Bajjo events because chenjo kena konchi manyi and I'm smarter than you ne unyane mzadeo ya kwata school fees na kuwelela kuba Balam you a man bubango inemba labe simu sango gwange ne nyakatonda kubanga njaga lote gerechi gambo chimu nti omusajja tebayita omusajja toyina kuba mukazi luyi toyina kwogera yogera ku bantu toyina kugeyengula bantu toyina kulaga nti totegeera era basijja mivule nkuddamu nkugamba ekintu kimu siri mu lutalo lwa sente na Balam ndi mu lutalo lwa busiru bwa Balam ndi mu lutalo lwa Balam okugeya ndi mu lutalo lwa Balam okutta amanya g'abantu ndi mutalo wa Balam okuteka abantu mu loud speaker ndi mutalo wa Balam olobutakuuma byama ndi mutalo wa Balam okumujja mu obusiru kino kyenkola kitasa future ya Balam kubata tegera ngo omuntu ndi Balam kaza ni kusasira bwadiringa nawe oba full figure oba gashumba kitegeze chama cha mukiba babi cha babiri nze nsiba nyomba n'abantu wane sinago nalinjogedde ku chama enseso bolo okunjulira abantu mwena musobola okunjulira wadirinze ko ne Bajjo ndi kibaito okuba omusajja kwe kuuma ebyama labira kujeno kayihura Museveni ya mungo batayogera nga chama cha gavumenti bagobye batu mukunde besi bantu basobola kogera chama cha gavumenti kyengezako kuteka mutwe nti olinye mu business z'abantu bangi ogeyeza abantu bangi oyogeredde abantu bangi ogwo omuzimu gwe ndi mukuba ate gugenda era nagukubye kubantu manyi kiddako zitolina kyoyinza kunkola Balam bwe bakwaya byanja kwabya olimenya kutakuva gyoli
Nilo akuma antegera tu waluhu nena haba nkwabia. Nja kwabia yako 20%. Ndekeyo 80 kwa goto tegera. Kwa ngaze nkuhina. I'm smarter than you. Basija mifurugati sonyi wagani. Katonda. Eyatonde guru nensi. Tata wa Yesu Kristo. Yeyatonda sitani. Sitani na munyiza. Katonda ya gano kusonyi wa sitani paka kati. Yamuka suka magombe. Alikunsabo na abona. Nkwabia wandi hilwa. Basija mifurugati katonda. Yazikiza Sodoma ne Gomora. Ngabali debisi yaga. Nabala gobu sunguwe, nabamala uya gano kubaso nyua. Chita geza antio mtu akore chilie chisuke, chilie eksesi. Taso nyika. Basija mifure katonda. Yezikiriza amataba, yaleta amataba kumulembe kwa nuwa. Gano osume Genesisi. Gano osume Genesisi mukaga muenda. Osume Genesisi kumina munana abili. Genesisi tegeza rubeleberie. Osume Genesisi kumina muenda uri nyiro rusoka paka kule kumina urumu. Otegerebi enjogera kwa basija mifure. Binasubi ya kusonyi wagana. Binosibi akwera angira. Na ye ndi mukuba musota. Ndi mukuba muzimu gwa bugwagwa. Ndi mukuba muzimu gwa rugambo. Ndi mukuba muzimu gwa korona manyaga abantu. Ndi mukuba muzimu gwa kugeya. Basija bivulo kimanyi bulungi. Bala mwokumpa obusente bagamba nti yabumpa. Yabumpa inachabala. Nga inabitiru byagala nkole ne ngana. Kwanze I'm smarter than him. Tunaweza bala mwayamba. Bala mwayawula kusasira sente milioni chenanga. Yagala mama gobaga milioni chikumi mwabidi. Nga temoto kajibawa. Nga Balam, yali ayagala kutwala motoka ya kusati yakola mutima mulungi. Mulwachi muntu ya saidi ya Balam, ne mugamba lwachi awola bakusasira. Aba inacha abala. Abata chikola mutima mulungi. Aba chikola mutima gwankwe. Njagala mbanga mwogere bintu bino, muteke mu reasoning nga abantu abakulu. Nze siwala na Balam kwa mukimanyi bulungi simola. Naye, nze time yo kogera amasima bwetuka ngogera kubasegula ze siya wa Museveni. Siya wa Balam. Omuntu mwefunye kusimbo funye kumagezi gange. Zebala mkuzi na itainachi yari anko lede. Tatu wala kakua wa Museveni. Tandete angako kusente. Nebo kusente baga ambu ya mpura. Yari inga angu loko lechundu chere ya gale anko lene ngana chisobla kogera kukamera. Zeranja gala baga. Bala mchi. Chokamba zensi. Chokamba mbantu wababu nabu na alaba kukura anze. Sagala mkulembeze chakura. Bala mtako la chintunga tafunamu. Era mulinde filimu edako. Yawambe aina na bintu bya government byawamba byemugendo okulaba ko mulabo mutima gwe aina abantu byajjakke ebintu bya president Museveni nga yabine uwe sobola kubyogera time entufu entuka mujja kubimanya nze siri mu budde bukubabala mu nagude mu mafia ganga azanyo obuzanyo nagude mu mafia ganga nga bagala school of state house controller nga bakozesa obuvubuka ne ndugwa mu nemba kubane babireka sawa zino wakuba controller obo kuba Museveni ngo yagala Museveni agobe nacho be Museveni agwe kuba controlling state ya useyo kizibu bamu kuba ba night kitageza mwagala Museveni bamuveko bamu kuba ba mama nalwe isabaro nalwa na damu ntalo muba mukuba Museveni nga mwagala banyige balekawo Museveni chiringa kufuma badamulira abakute security yegwanga ba CDF bamposi kana irugaba batakola dilu ne mubavuma mbamale mwa amanyi banalwa iso banamayanja abalozi na manya bawani kabeni ale mbandirusi na nkabirwa sawa zino bovayo no bakuba no banafuya oboyagala kusura mu 7 psychologically go wefurata kuba mu 7 nengo mujja ke mirandi leji mukwatiride kakati bino buno toro balutalo abwongo ndibo kuba jeno kayanja ne sale musale obo sude government bo mtu yena yina ku TV no vuma kayanja bano vuma sale obo limu kusura government psychologically gwate goba mu byo kusinga bajja ku social media nayogera oba mu byo kusinga bajja jaina yogero mutima gwe ndikubanga abato babayo bulamu bwanze sibe kula kuti kuli ampercent eranze njogera ekitufu ngabo kiri naye njagala mukendeze mitima emibi mwe mafia ganga njimanyi eyagala okuba abantu abakolera muzeye ebirungi nga mwefula abantu nga mubawo olugambo olufu nga mtu walo lugambo lufo wa President Museveni. Nga mtu wogeri le mtu wabifu mpabuliki. Sibu ya mtu wemuinokola. Omutu wa ya gala government ye. O ino kubango li straight. Zasijia kugira data dili zo bala mzo yokola. Kubandi musajia mkuru. Na uochimanyi nkumanyi. Ino nenda wana basajia bakuru bagasuma. Nga baje baingira mtu wata manyi. Nula bango ya yogira. Yena yena yogira. Furute mtu wata manyi. Nse bajo bala mwanatu tewani. Bwemba mkuba abantu abanyimye sente nakuba Balam agaba sente mu state house Balam yategeera mu 7 ya mufugide gwanga Balam yarwana Balam mwana wa mu 7 nze mukuba kumubara mu gusiru kuta credibility za abantu obusibu bwange we buli era muri mutayi amutalo numanye swingide mu lwa sente simukuba rwanga bana wabula mukuba rwa busiru kugeya bugwagwa butategeera
kuteka abantu mu loud speaker, ku recording abantu, nakola bintu bya kisirusiru. Nze Bajjo ndi musajja mukuru, chenkola nkimanyi. Kibaita okuma credibility y'abantu mu public kyanjalo. Balam ayina obusobozi obugenda mu mtu najja amaloboozi gamwe naga recording anagaweereza abantu. Ayina obusobozi obukuta ne UCC. UCC mumutya mutya Balam mwe naku nsiku nubapulizata mwe namutya Balam. Ayina obusobozi obukula ma managing director ba TV ne batakuba story. Ebyo bye ndi mukuba ndi mwabati ya Balam muntu nga mwe CM7. Ate nja mukuba. Ate mwana nemera kunga agenda yasema nja kuleta. Nja mukola yakantu katono nnyo bweka tinze sikanga kanga mummanyi. Nja mukuba mumale mu obusiru. Nja mukuba mulaga nti ndi mugezi. Kwanze Balam sobola mukuba kubanga kuvadda. Yali mukwano gwange omutegesi w'ebivulu. Ate bwe mukuba nze mba nswala. Bwe njogera ekyama kino ekimuddate waakayiye naye nakimanyi ndi wano. Nenze mba nswala. Yebwa abaakuba banne taswala. Naye kati ngazi omusajja yakuzibwa alina abaana. Sobola kudda ku TV nejogera ati twakola ki yakola kino akola. Sobola bikola. Wabula namukuba kumumala mu muzimu. Eje mizimu gye njogeddeko era ngenda kujikuba njogedde nnyo njakola live nangira live munaku zine ezijja egenda gibaita Rwanda manda nkole expo amaino blocking a page za abantu agula abantu reporting a page za abantu nebazigala nateka mu send kato omugoje mitime emirije nkuba kubanga ayina UCC ayina BMTN afuna byayagala na blocking nze tasom tansobola Balam tonsoba toyina kyo nza kunkola ndayiro kuzikula mange magombe toyina kyo linkola toyina kyo nza kunkola film etandika mutandisi gula abantu obokuze bavume nemwe namba ina mu 5 went kambali ndo bokodi obugweyo ze nsumulule ndoza tatina kyo tujja kuongera ko kusuka wano just struggle kulaba ko opinion yo kulutalo aba na abasajja ababiri abali decente nga bali mu struggle kati struggle netero okugwa nawo batandise ato okwekuba. Nze ndowooza bino byangabana wano tewaliwo gwe bayombera ani mutuufu ani mukyamu bonna bakyamu according to me bonna bakyamu n'eyo opinioni yange yeyo opinioni yange nawe osobola okuba n'eyo naye nze bonna bakyamu just batuzanyira ku mutwe kino ekintu kyangabana ya ssente waliwo ayagala ofuna ssente nga waliwo aziremesa eyo baba ekubyekubyemu nga balaba teri abalumba buli kimu bakirumbi ekiweddeyo kati basazeewo obo beerumbe mukko. Omanyi omuntu yamanyira okuyomba ayinza n'okuyita n'agambo ayinza nero jangu tuyombe mtu laweko waneno kuba kati luli bavumanga Bobi Wine kati yasirika tewaliwo abaddiza muliro kati ate beeyo kya bokka kankweka video kano tulabe. Hello guys, this is Charles C, official from Moyo. Mwebali kuwagira zanero, mwebali kuwagira final channel. Yatu basaba mugende maso no kusubscribinga. Ufuna ka video kuna subscribinga, sharinga. Ukakasetu ni muntuye na munsiyo, munseno, ne munsona ya vuli Uganda na ufuna ka video yako. Zanero, big up, rego zanero liwa kabi nyo. Mwantufune ya kabi, zanero, tuluo kuwagira na kubanga. Gwewe fe, ate fe, gwe zanero wa fe. Aya, I'm signing out. Nzira mokujukiza nti gwe na agalo tusindikira ka video ano ku final channel echi nti very simple genda ku Facebook the final channel then oberanga osobolo genda kwa about the final channel chi spelled D A ekigambo final channel byo nabiri mu luzungu waliko about ojake nambe ya wali 0705880752 ye nambe eyo ojijjawo ku Facebook atene nkujukiza nti happy faces give a smile project ekyagendera dala maso. Gwewe na ainayo obuyambi bw'osobola okusindika linda November nkubulire budget bweri tulabenga tuyambagana okola charity give back na da final channel yebaza olwo bwagiza obungi bannaye bwe mumpadde nsiima nnyo waliwe yangambye zanero oludda okututumirako ndowooza ekyo kati kyalo naku lwankya nonyeyawo amannya genda ba ku buli comment ngambe bano bo bakomentinga buli ssaawa bashe yaringa ira bagalanyo final channel njakubanga teka ko. This is the final channel. Be in the know. I'm out.